Abatuzi b'omusimba buli bakunganya okuva ekumpi n'ewala nga beyiwa mu kiseera kya disitulikiti yaabwe okwebalizaako omubaka waabwe era Minisita Sam Kuteesa olwakatonda okumuwa ekifo ekyokulembera olukiiko olw'ekibiina kya Muwanga Magate. Bakira buya tuka mifo kino nga asuka kugabula emmere n'ebigenderako era banywa balabiddwa nga bakubenoga nga malize eyongere ku mikolo gwetabiddwako abakungu bangi okuli ababaka ba palamenti baminisita n'abakulembeze nga nakulira kampuni ya Vision Group Robert Kabushenga talutumidde mwana. Omukulu gw'okusabira Kuteesa gukuliddwa Bishop Hannington Ntibi ayambiddwa okupasa Robert Kayanja owa Lubaga Miracle Center Musenyo Joseph Kato ne bamasheeka. Weyimirizaawo wekka ogabira omuntu yenna gw'oba oyagadde n'amaanyi go. Bw'oba okomerera erinnya lye n'okulimalayo litegeeza nti kuteesa kwe kuteesa kwani kwa Katonda. Mulabye Uganda bw'ezze ekyuka, ffe abateesebwangako mu UN President Museveni nga yabadde omugenyi omukulu omukolo agutuse ku ssaawa ezaamulaga ekyemisana n'ayanirizibwa abakungu ab'enjawulo okuli bannaddiini n'abantu aba bulijjo okuli n'abakungu abamuwanga ag'ebweru. Minisita Sam Kuteesa yebazizza President olw'okumuwandako edduso n'awaayo erinnya lye mu kikula Muwanga Magate n'agattako n'okumusagulira obuwagizi. Kuteesa agambye nti musanyu kino ekya UNS agenda kulisa mu kutema empeere zinamala obwavu n'enjala mu bantu b'ensi yonna okulaba nga tewali adde kubikaaba. Ejja kuba enkola egezaako okulaba nti mu nsi yonna ewaamu omuntu mwavu ate newaamu omuntu afa enjala. Abayimbi ab'enjawulo abakulira Bobi Wine n'abannamusi babugulizza omukolo. President Mukogera kwategeeza nti enguudo okuli oluva mu Nnyendo okutuuka essembole n'oluva eggombo okutuuka essembole zonna z'amazedda okwasibwa banaazikola era nga batandikiddewo. Naliko empigi omulimu ogwo ye gutongoza gutandise katigi kolasi eyokubiri ate ssembole ziri egenda kuba Nnyendo Bukomansimbi eyite wano. Museveni yabategeeza nti wadde ng'ebisinga obunyi ku bibadde bamubanja abituukiriza ng'amanzi ag'emidumu amasannyalaze n'ebirala naye ababanja okwongeza ku nnyingizo y'omu maka. Tugenda kukolera obwavu ddala ate twongere ku bugagga bw'ensi yaffe okutwala wamu. Museveni yasiimye Kuteesa olw'okuweesa Uganda ekitiibwa n'ali obukulu buno nga awezezza omuwendo gw'12 ng'omukulembeze wa Afrika okutuula mu ntebe eno ku abo abakulembeze ensava abakagituulamu okuva UN lwe yatandikibwawo. Ne bayisamu erinnya lya Honorable Sam Kuteesa. Njagala kwebaza Abafrika n'okwebaza amawanga g'ensi yonna okutwaliza ekitiibwa ekyo. Sennawulya Bagalayina yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV1.